Afunye ku maloboozi agavudde mu bakansalas nga bakwita batya kuwanyisiganya ebigambo ebikakasa nti kituufu sente ezo zaaliibwa era netufuna ne ku maloboozi agalaga nti ate tebalya za muwala gwokka waliwo n'essomero erimu n'ebirala amaloboozi ago nga ayina wano nsobola okugazanya naye munzikirize nsooke nfuna abakulembeze maloboozi okay kankyanguye kanzanye amaloboozi gano naye galinamu obuzibu ti abantu bwe bakambuwala ebigambo bikola ki ate bibula birinnya eddaala so nsaba ebigambo bino temulowooza nti byaffe wabula byabakansalazi ate nti bagambye musobole okuba nga mukola ki nga mwetegeko biwuliriza si binene nnyo naye binenemu ko nsaba ompirize microphone playinge bino tumanye ki kyetugenda okukola ki honorable twa okay osobola ogizaawo awo onooginkwatira eteredde so tuli set to go tusobole okufuna guidance. Hasani owa eddoboozi lyo liteerako wa wane naye zino sizitegedde bulungi kuliko abantu nga bamuzeeyi mbaziira ngaebyokuze ne bate bibaddewo bagenda kubeerawo omufunye bugeni basigwemu gwatunuulidde ate wali wasiraana mbizigwe nga tolina kiddako ate olaba nakati bakuwadde ekifo n'amazima tolina kiddako mbizigwe mooshi kisiraanibweko mannyoko nyoka amazi oli mukuwemula abantu wano ku gurupu owemula baaki oli mukuwemula abantu ku gurupu bavuma mazapaka wekyogamba ne tolina nnyoko kalabe kalegendali ngamba gwe kamoshi gwakendali wano mwamanyira dda gwe nesirika gwakendali mwamanyira dda kubutasoma bwaye kalabe kalegendali omuntu nomala emyaka 4 ofuna musaala tuyingira gwakutaano otandika okuyayanira emitwalo 5 gye bakuwadde osayininga essomero liveewo ate ozabawa sente mmeka chairman kasaba mu miliyoni 2 abasigadde abawa 5 okitegeera mwana kakati 5 mwemerere mwaliwo ebintu ebitakolwa waliwo ebintu nga ne bwenna kutunuulira nga obulamu buno obw'ebyobufuzi buwedde kuba basinga kumwe temugenda kufuna tiketi ekyo nkibakakasa kuba kati abamu ne butandika butandisi kubala bibalo bwe mwesimbye muliwo babiri ate nga mwenna muli ku sitewuulu kitegeeza omu yajja ne ku oyo omu chances are 30% of 40 zaalina okufuna tiketi kakati ensi tebagikungula mugenda fuuka baddamba nze ababuulira ku street tugenda gibeerako naye nga naye watunda essomero era nze nja kubeera nga mbalaba bulabi anengera nti yatunda essomero ebatunda amasomero somero awo butaletale mutunde bino myala simanyi mukole ki ebyo mutunde kubanga n'omwala gubadde gulabika bubi ebyo mutunde mumalirire mutunde naye totundanga essomero totundanga eddwaliro waliwo ebintu ng'abantu abanaku bwe basinga obifunamu leega obupali kati omuntu yenayina akugamba for you to drag my name in that gwe simanyiko naddala gena mugaya to fuck himself fuck you too as well man fuck you batonde mwala ebyonna biri mu KCC tuli ku mwala nene essomero ligenda Enefic Media kubanga kuli olunaku lwaleero tuzze atwogere ku bigenda mu maaso mu ggwanga lutalo lwa byabufuzi mu ggwanga lyattu lino Uganda byavudde mu kubeera nga bantu balabanga okulwanirira omwala ne bannakampala ne bidda mu byobufuzi bya Uganda
ani akivaamu ani akiyingira. Muze Shafiq Luwanga tuzze no Efik Media twogere ku nsonga ez'enjawulo. Tulina abakulembeze baffe nga bw'ojja Honorable Kwizera Waali, Honorable Twaha Mayor to be National Division akubye ettaayi n'ayambala n'essaati gye bayitanga kapere. eno sawa chekiti Eyo chekiti mu Luganda anti kati kiri kya Luganda ekyakapere. Ne Kansala Isma Waali ali mu ssaati eya Kampala Capital City Authority. Babi bamu ku baalidde ez'omwala kinakyo katukirinde tukirabe. Ne Honorable Juma naye tuli naye nyaga abasika babamulizeeko tutambike. neyanza modeta neyanzege abalayi baffe abalungi aba Efik Media yala kubeebaza okubanga muteekumirako entakera. Twagala kwebaza buli muntu yenna sekinoomu ali eyo asobola okwekumira ku Efik Media wano n'okwebaza Katonda okubanga akyatukuumye okubanga tukyali balamu ffenna. Mayor to be banyabo ne baseba abatulaba ku Efik Media mbalamusizaako buli mu kiti kye. Nze Ssaalongo Sendyo wa Twaha Mayor Nansana Division addako mu 2026 Mukama Katonda ye mubeezi waffe munzikirize mpite wano nsanyukereko abo abafunye ebirungi eby'engeri zonna ate mu ngeri y'emu nakuwalire wamu n'abo abafunye okusoomoozebwa okw'engeri zonna. Mu ngeri y'enjawulo nsaba ompeeyo kasekendi katono mpite wano okutegeeza bannayuganda okusingira ddala ab'ekibiina kya NUP okulindirira nga 26 waliyo be babbako eza kaadi bandikafuuwa. Ekyokubiri kyenjagala okwogerako sayagala kali takalabba 20 nakugamba nti muganda waffe Kagombe ne banne baali mu kkooti leero nejjo nga bano be bali mu Kaguli 26 ndowooza lujja lwakubiri omulamuzi akatyemule wawaayo nnyingi. So naye kirala kyenjagala okwogerako nti nja kwongera okukulisaayo muganda waffe Rubongoya ne Katana ku 3 nga bagenze mu meeting etaggwa ku 3 ebwayiise hoteri eri awo gyemanyi ku lawundi ng'ogenda tuka ku kizimbe ky'amasannyalaze yeeyo nkulisaayo mukadde waffe Rubongoya n'omuwanika w'ekibiina nga baagala kuwa muganda waffe Kagombe akawombe kamu mu obukadde 5 nga Kagombe ayagala obuwumbi ayagala 5. Nze Ssaalongo Sendyo wa Twaha ogambe ani nani Rubongoya maana ne Katana be baali mu meeting okwogerezeganya ne Kagombe ku 3 ebwayiise hotel gyoyogerako ina Quran esebo ebifo oli mukadde otaddemu abantu 3 bali mu mboozi yo. Nze Sendyo wa Twaha Ssaalongo Mayor to be owe Nansana Division nze njogedde bino kambiddemu mbitereezi. Yes. Nkulisaayo Rubongoya maana Secretary General wa NUP nenkulisaayo Katana eyali omwogezi wa migration kati nga yimuwanika wa NUP ku 3 ebwayiise ku Lavulandi we baasisinkanira Kagombe nga baagala muwa akawumbi kamu mu obukadde 5 nga ye ayagala obuwumbi okuva mu kintu ng'abasabirako ofiisi ye n'okumuwa constituency nga bo bamugamba baamala dda okukola oba okuleeta abantu abagenda okukwata constituency ezo n'abagamba nze founder ebisaanyizo mbiina mumpe constituency zengenda okiikirira mumpe ne ofiisi yange mumpe n'obuwumbi 5 linda kugwenguli lidda waawo n'ebisenge byogera kyenja okugamba benna kugamba gye nnali tojja sijja kuddamu kufunayo malala. So bannayuganda bannayuganda ebyo byogera waliwo abanuupu 3 naye bino tebabimanyi
kubanga ne mu musango we bavunaana ne bayinza okuba nti abalina okuwa obujulizi mulimu Nyanzi mulimu Kyagulanyi ne Rubongoya kuba be basayininga ekiwandiiko ky'oyinza okuyita people power ne NUP era bano mu kubavunaana bavunaanira mu kiti kya people power bali bavunaana nga ba NUP be bali bamuzeeyi Kibalama ne Kagombe ne kati muzeeyi Kibalama mulwadde okitegedde kati beba NUP aba people power ne fe tulinze kyekigenda okuva mu kooti ku Lwokubiri Ismail nenga tonnabuuza abantu soka kusonga yakwa avunanyizibwa ku byayogedde kituufu nnyo kituufu nnyo era nga bwabiwulira tegeza mutuufu nti temuyina kyemumanyi kweyesa nze ebyo sibi ebyo byayogedde bibye era abyogedde kuba naye bwatyo bwe yabifuna soka obambulize abatulaba mwenna banembalamusiza nnyo mbeebaza oggula data wammwe ne mukucaginga amasimu ne mututeekako ne mutulaba twala omukisa guno okwebaza mwenna eyo gye muli abeeyongera okunyikira n'enjiri y'okukyusa eggwanga lino tusobole okubeera mu ggwanga eryeyagaza. Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu mulamu era mwetegefu okukwata omumuli ogutuyingiza Uganda empya 2026. Okay. Juma, abantu babuli protest vote. Ebigambo ebyakalebule si bituufu kuwagira mazima yabikozesa abeera mukyamu abanoonya okutabula abaterevu ani yayimba abantu koloba batali gurupu sebo abatugoberera abali ku mukutu guno sebo muganda waffe Fiiki twebaza buli lwa Friday kubanga otuwa omukisa guno netujja wano netubako byetulungamya eri eggwanga lyaffe erya Uganda. Ebigambo bino byetwogera tubijja ku ntobo za mitima gyaffe abamu babiteekamu emotions abamu nabiteekamu n'okulimba n'okuwaayiriza nga emulidde munnaffe bwayogedde naye abadde asaaga osanga abadde asaaga akuba jjinja mu njuki naye abanyigirizibwa mu ggwanga lino tubazaamu amaanyi nti pulezidenti waffe waali tujjako n'okwongera okusaasira famire ya muganda waffe omugenzi kati Marinos Alexandria mukama Katonda gwe yajjulula ng'ayisa mikono gy'abasajja abo bamusibira mu bbwa n'ava mu bulamu obw'ensi eno. Nebaza pulezidenti yagenda okuwolekera muganda waffe Kasese ne baganda baffe foot soldiers abagenda mu kulikereyo ddala n'okwongera okubagumya nti at a certain time kino kigenda kuggwa tuyagalire mu ggwanga lyaffe. People power, our power. Neyanziza abatugoberera asali nyambabo mu walo njagala tutandike n'ensonga egenda mu maaso mu ggwanga. Ensonga ya Kampala Capital City Authorities bwe mulaba omwami ow'okusatu ali mu ssaati enjeru mulimu n'obukuubo bwa kiragala si Democratic Party wabula ssaati ya KCCA. Bwe ndaba ekipapula kyakutte kujjuddeko KCCA tegeeza nti tugenda kufuna amawulire gonna amatuufu. Amaloboozi mangi agavuddeyo twawulira amaloboozi ga Lord Mayor Salongo Erias Lukwago buli omu n'ayogera kyayogedde. Tugenda okulaba nga ebbaluwa eva ewa generaali kugenda ewa Hamis Kigundo okukkiriza ekyamazima plan gye yaleeta yali Jeno Museveni yagiyita atya plan ya Hamu yamulaga basoma bbaluwa eyo engeri gye bakyogeramu engeri gye yalimu naye kale nti yali nnungi nnyo ng'ejja kukulakulanya ekibuga Kampala. Tugenda okulaba nga ebbaluwa endala ewa Hamu ekuva mu KCCA eriko emikono ebiri ogwa sipiika ne depute we. Tuba tuli awo nga kuliko olupapula olujja oluyitirivu ennyo olulaga abakansalazi abasobola okulya akasente oba abakkiriza omuwala gugende naye nga mulimu abatakkiriza ba John Mary Sebuufu. By the end ali musanyufu okulaba nga John Mary Sebuufu simulabako senior olw'ensonga senior olw'ensonga nti ali mu kifo ekizibu ekyokusalawo mu kibiina kya NUP
kati bwaba mu scandals ezo kiba kya tabbu. Nalabyemu Doreen Nyanjula, nalabyemu Mamita Kiza Kiza Hakim yagenda okwesimbawo ezijuka nali ne magala mu nangamba nti musajja we nnyo oyo. So n'abalala ndowooza abaaliwo awo. I was very happy kulaba nti Sewuufu by the nade musanyufu. Siri wa NUP naye teri kintu kirumanga kuba nti omuntu gwe mwesize ate mulamu scandals. Atugenda kuba ntufuna ebituufu. Tulina banna NUP basatu, tulina munna FDC omu, Honorable Twaha, Honorable Kagame ne Rastaman tebaliwo, bali kololwe wa General Museveni. So nabo batuukiriza mirimu. Twafunye ku maloboozi agavudde mu bakansalas nga bakwita batya kuwanyisiganya ebigambo ebikakasa nti kituufu sente ezo zaaliibwa. Era netufuna ne ku maloboozi agalaga nti ate tebalya za muwala gokka, waliwo n'essomero erimu n'ebirala. Amaloboozi ago nga ayina wano. Nsobola okugazannya naye munzikirizire sooke nfuna abakulembeze. Maloboozi kituwa guidance okufa wamu awatanagawulira. Okay. Kancyanguye kazanya amaloboozi gano naye galinamu obuzibu. Kyabantu bwe bakambuwala ebigambo bikola ki? Bibula. Ate bibula birinnye eddaala. So nsaba ebigambo bino temulowooza nti byaffe wabula byabakansalazi ate nti bagambye musobole okuba nga mukola ki nga mwetegeko biwuliriza. Si binene nnyo naye binenemu ko. Nsaba ompirize microphone playing bino tumanye ki kyetugenda okukola ki. Honorable Twaha, okay, osobola ogizaawo awo onooginkwatira. Eteredde. So tuli set to go. Sobola ofuna guidance. Hasani, owayi eddoboozi lyo liteerako wa? Wane? Naye zino sizitegedde bulungi. Kuliko abantu ngaba muzeyi mbaziira ng'ebyobufuzi ne batebibaddewo bagenda kubeerawo omufunye bulungi nga sigwemu gwatunuulidde ate wali wasiraana mbizigwe nga tolina kiddako ate olaba nakati bakuwadde ekifo n'amazima tolina kiddako mbizigwe mooshi kisiraanigweko mannyoko nyoka amazi oli mukuwemula abantu wano ku gurupu owemula baaki oli mukuwemula abantu ku gurupu bavuma mazapaka gwekyogamba ne tolina nnyoko kalabe kalegendali mulamba gwe kamoshi gwakendali wano mwamanyira dda gwe nesirika gwakendali mwamanyira dda kubutasoma bwange kalabe kalegendali. Omuntu nomala emyaka 4 ofuna musaala tuyingira gwakutaano otandika okuyayanira emitwalo 5 gye bakuwadde osayininga essomero liveewo ate ozaba wa sente mmeka? Chairman kasaba mu miliyoni 2 abasigadde abawa 5 okitegeera mwana kakati 5 mweberere waliwo ebintu ebitakolwa waliwo ebintu nga ne bwe nakutunuulira ng'obulamu buno obw'ebyobufuzi buwedde kuba abasinga kumwe temugenda kufuna tiketi ekyo nkibakakasa kuba kati abamu ne butandika butandisi kubala bibalo bwe mwesimbye muliwo babiri ate nga mwenna muli ku sitewuulu kitegeeza omu yajja ne ku oyo omu chances are 30% of 40 zaalina okufuna tiketi. Kakati enensi tebagikungula mugenda fuuka baddamba nze ababuulira ku street tugenda gibeerako naye nga naye watunda essomero era nze nja kubeera nga mbalaba bulabi anengera nti yatunda essomero ewatunda amasomero somero awo butaletale mutunde bino myala simanyi mukole ki ebyo mutunde kubanga n'omwala gubadde gulabika bubi ebyo mutunde mumalirire mutunde naye totundanga essomero totundanga eddwaliro waliwo ebintu ng'abantu abanaku bwe basinga obifunamu leega obupale kati omuntu yenna ayina akugamba
for you to drag my name in that Westimanyiko Nadala. Then I'm going to fuck himself. Fuck you too as well, man. Fuck you. batonde mwala ebyo nno biri mu KCC tuli ku mwala nene somero ligenda beera wa mazima biri mu NUP NUP biri mu KCC mu NUP n'enyanjula mwali biri mu eddoboozi naye ali mu KCC enyanjula eddoboozi lya nyanjula kulibaddeko andi yatugamba nti bino byonna bya KCC ndi tubali twogera ku ebyo anyanjula ali mu kyakiika Masaka bonna ba KCC talina kifo kyonna kya bukulembeze kati bwomugambi bya kansa babimanyi yalowooza nti bw'otuuka mu kanso oba okyaliwo NUP tuuka mu kanso oba kale noyanziza amawulire buli kimu bakiwulidde amwe mubadde mukubakama naye atubadde bawulira teyanziza batange ebigambo ebitatambudde bulungi ebyo mujja tusonyiwa naye ebyo bigambo byonna biri mu KCC ate ekisinza okunsanyusa nti omukulu abagambiddewo ne kaadi abamu temulina amannya agamu gafulumye agatafulumye tugaleke asani ogenda tuyambako tubakyetagisa kuggalawo abagambe bayingire kale njagala ntandike ne honorable Kuzira kiki twali ku mande twali twogera ku nsonga zino twali twakawulirako bantu babiri mu wiiki eno yennyini mwe tufunidde omu ku bakyala n'avaayo ng'alaga nti olukiiko luno ye teyalulabako era n'abaako nebyalumiza meeya ng'ebya paaka empya biki tetuliyo nnyo tuli ku mwala okusinga naye ekyomwala era teyakijjeewo amaloozi ge tufunye wano galaga nti mulimu paati y'omwala ezo ez'omwala oba muziri ez'omuzirye nga gulabika nabo so tufunye ne lisiti ez'abantu nabiki naye NUP yatusuubiza saali nabagenda batuuza kiki ekigenda mu maaso kati neyanza se omudota neyanzeege nze ndi mukulembeze Nansana Division Council Nansana Division Council enkola yayo ey'emirimu teyawukana na division ye Bwayise Uganda ng'eyisima kwatuula Kawempe ne division ye Kampala oba City Council Authority Lukwago gyakulembera tebyawukana mu mpeereza ffenna tuweereza mu tteeka limu baliyita Local Government Act. Local Government Act eyo eyina ebintu bibiri byeyogerako era nga nkakasa n'omuloodi w'ekibuga kino Lukwago abimanyi. Waliyo wings bbiri, esooka technical wing, ey'okubiri political wing. Etteeka ligamba nti mwe ba politicians oba political wing mubeera ne eyes on hands off. Mu lulimi olufutifuuti emirimu gyammwe egy'amaanyi mugikozesa maaso kalabalaba kulondoola naye temuteekako mikono kukola. Abali mu technical wing bebakola ki? Bebakola. Njagala kubeera wano nkole ekintu ekiri broad. Okusookera ddala mukyala Nakabugo yatadde task eri Mwami Lukwago. Mwami Lukwago alina akawandiiko kabungeeta nako akalaga nti Oweekitiibwa Sipiika wa KCC Emara Zahara Buyirika nti yayisa oba yateeka omukono ku resolution ekitali kituufu. Okusinziira ku research gwe nakozeeko ne ku kyemmanyi, ekiwandiiko Zahara kye yateekako omukono ne deputy we zaali minutes za council. Enkola eri nti bwe tumala okutuula council meetings bye tuteesezza technical wing eddayo n'ebikola mu minutes oba kyekireetamu clerk to council. Abali mu council wano bajja kunjira wanaisimu yabimanyi nti ffe buli kye tuteesa kigenda ku Hansard. Bwe kigenda ku Hansard clerk to council n'akikomyawo mu meeting ezijja mu council meeting eddako nga minutes. Era ezimu ku agenda zetubeera nazo ku agenda gye tugenda okutambulirako mu council meeting eddako kubeera okureviewinga n'oku approvinga minutes. Era minutes ezo zisayiningibwako speaker.
Sinakindi n'omumyuka we. Era mukyala Nakabuga agenda mu maaso ng'agamba nti Mami Lukwago bw'abanga alina ekiwandiiko oba resolution yonna mu KCCA ng'egamba nti bakansala ba KCCA authority bakkiriza Mwami Ham okutwala omwala gwe Nakivubo guno aguddukanye agireete mu mawulire. Unfortunately Mami Lukwago tannabakola ki kugireeta. Kakati kyekyali awo wasobola okubaawo incident bbiri. Esooka mukyala Nakabuga atugamba nti bo ng'abakulembeze basalawo emyala gyonna naddala ku ssente zino ezize gavumenti zeyewoze nkyewayita mu program bagiyita Kampala Greater Metropolitan ey'okugaziya emyala n'enguudo muli n'enguudo ezigenda okukolebwako eno waffe mu Nansana. Program eyo yajja Kampala City Council Authority neeyisa nti emyala gyonna egiri mu Kampala gibeere nga tegibeera myala giri open kubanga gigwamu abantu n'ebirala naye gibeere emyala egizimbiddwako sobole okubanga waggulu waagyo wasobola n'okubeerawo wasobole okubaawo wasobole okubeerawo emyala egyo nga ne ku ngulu bakolerako era bo nga abakulembeze ne bakola omulimu gwabwe kubanga ekituufu kiri nti twandyetaaze kubanga Kampala n'emyala egyo ne system zonna zibeera closed. Lwaki? Olwaleero osanga amazzi ne gabimba ne gayingiza omuntu n'agayingiramu ne gagwamu nga talaba mwala n'ebirala kasasiro n'ebirala. So omwala gwe baguzimbako gusobola okuleeta view ennungi naye si kituufu nti bakansala ba Capital City Authority basalawo ne bagamba nti emyala oba omwala gwa Nakivubo guwewe Hamu oguddukanya n'ogukulaakulanya. Era Lukwago tumuteeka ku task bw'abanga alina bwino nga ekyo bwe kiri nti yali resolution nga kansi egamba nti omwala gwa Nakivubo guwewe Hamis Kigundu ne Hamu Enterprises guddukanyizibwe. Ekyo kyandibadde kiri awo. Ekyokusatu ekisembayo ku nsonga eyo ekyandibadde ng'ekidira ekisembayo tewali kintu kyonna kyonna ono bwana Isima akimanyi tewali kintu kyonna kidiscussingibwa mu kanso fe bakansala kye tukolako nga executive ya meya si yesoso kireeta si bwe kiri sebo. Era bwe kiba nti waliwo embeera yonna eyagaba omwala gwonna ya heading a business committee whatsoever omulodi we Kampala Lukwago yasooka okuleeta ekyo mu executive byemala okukola ng'ebegasa ne technical wing byaleetera kanso n'esalawo oba n'egaana. Njagala sembeyo ku maloboozi gano. Kakati awo wonna nzija kati wakati mu maloboozi gano walabika nga waliwo ekitali kituufu mu bakulembeze baffe nga National Unity Platform. Naye era ekibiina kyaffe kyavuddeyo olwatu press conference eyatudde ku kitebe ne kigamba nti kigenda kuyita abakulembeze bano kinoonye obuvo n'obuddo obw'ensonga zino kubanga njagala ojjukire tuli mu kalulu propaganda atambula bulijjo owulira wano muganda waffe ono ne bwe tuwa ebigambo byayogera bw'olowooza ennyo n'ofumiitiriza oyinza n'okulowooza nti bituufu era singa tetuvaayo kubisangulawo nakubiwasereja kitegeeza ebigambo ebyo ebisinga oli asobola n'okubitwala nti bituufu. Ono ayawulira ku kibi byayogera nti bye bituufu eyo information lwaki nze byenjogera biba bikyamu gwe byoyogera ne biba bituufu gweoyawulira ku ki nti byoyogera bye bituufu era otegeera ddi nti gwe byoyogera bye bituufu abalala boogera bikyamu. Abantu baleke kukakanyanga bantu betujja wano awa endowooza ye ku kintu nepe yange bali betuwa endowooza bye balina osalawo onajjawo akajanja baba yagalanga kuwanga bituufu abiwenga batabani be ne bawalabe baba abayina. Njagala kukiddamu era sikimenyawo onebutwa ebigambo byayogera wano si bituufu kubanga ebbanga lyonna asabiddwa bwino ku byo n'amubula. Sebo programu gitereeza programu gitereeza otegedde kubanga tosobola propaganda kiki propaganda kiki lwaki gwe kyoyogere taba propaganda propaganda kiki programu tekawo bwino ebyo si byagala tobyagala gwe kweta jone wa NUP nze ndi member wa NUP nkuyambye ne nkubulya ne babadde
ngwengo olirudda waleta bwino n'amanya g'abantu ababaddemu leta ne bwino kwebyo nabiki bye baateesezza kati mu propaganda atesanga nobadde nga recording minutes kati gwe bwobanga oli mu kuwakanya ekirabika ekimanyiddwa ondo tawuliriza Beera serious. hold on avuddeyo ye n'ayogera ensonga ye nze twa nga isima bwagambye nti ebifo bibye nete kitegeeza nti olwokuba nvunanyizibwako bituufu oba obiwakanya biwakanye nga togamba nti byayogedde bikyamu nnyo leeta ensonga ye bikyamu nnyo lwaki oleka nkunya lwaki nkugamba nti bikyamu talina bwino yandituwadde wakira ekifaananyi eki ekiraga nti nga Kagombe atudde ne Benjamin Katana no nga bituukawo wetubyogerera abantu abasinga baba tebafuddeeyo yajja wano n'aŋŋamba nti Magala ajja kujja kuba meeya kati ajja kuba meeya kati ajja kuba meeya nga bamaze ekifo kitakifune anti kyembuuza kati ajja kuba meeya namulanga azze kuba meeya n'amala n'akola otegedde bulungi bw'abanga yakyusa it is up to him n'olukiiko lwamuwaliriza okukyuka aveeyo nsobola oddukugala we lwatuula toluyina laba nnoono leka kugenda nga nokusanitaizinga bintu bitali mu makulu muganda wange kyotamanyi kireke njagala kunzika nga kugamba we nti ebintu byonna byonna ebyotowera ku nsonga eyo bijja kutuuka ekiseera biveeyo mu butuufu bwabyo okwerumaaluma okwatandise beze butamindooza nakawulirako busa lwakuba nti kabadde nti kawanvu okwerumaaluma okwatandise mu bakansalazi ko kuba tekukanyuga guli erimala oba lwakuba abavunaanwa simpuuka leka nkubuulire muganda wange tewali muntu attirwa kuliiso mu NUP ku nguzi era njagala kutegeeza singa wanaabaawo ekintu kyonna ekinaakakasibwa nti mu butuufu lwakuba nkunyonyodde ne nkugamba nti oli munnamawulire ebiseera bye tulimu bya bufuzi omuntu olwaleero asobola okuleeta ekigambo n'akikuba wano bw'ati bwe papa kuba tuli mu biseera bya bufuzi naye bw'obeera ng'oli mukulembeze NUPC kibiina kya Nigiina kibiina kya byabufuzi ekiteekeddwa okutunulira ensonga n'ekiginoonyereza nga bw'olaba nti Honorable Mpuuga ebintu bya bitaano ebyagenda mu mawulire ne bigenda mu public domain kyakakata ku kibiina okunoonya mpaka lwe kyafuna minutes ezaali mu parliament nga commission yeegabira ssente era tosinziiranga okonoga nti Mpuuga yagwebwa mu kibiina oba yatekingwako action awatali bwino bino yaliwo minutes zaaliwo kyekiri kyegamba nti ebiseera ebisinga bizanyiwa ku nuupu tebizanyiwa ku bibiina bira hold on nkunyonyola eki kyotegeeza ebyobufuzi anti kati wano olesa ennuupu kubanga yalina majority mu kanso era kyekiri kyegambye nti nze ng'omuntu ategeera amanyi ne local government natandise dde okukuba mu allegation za Lukwago ebituli kubanga road mayor wabanga oli awo ng'omuntu yenna ali awo ategeera local government asobola okutegeera nti tewali business yona ejja mu kanso nga executive ne road mayor si yegireese then oyinza otenga nti bakansala bayisiza omwala ne bagwa hamu kitegeeza either katononyoka mumbuuliza kyajjukira byayogera ku lwokubiri kitegeeza oteekeddwa okuba nga tomanyi tuli fena kubanga nze nkutegeera local government nga bwetambula there's no business which is discussed in the council nga tevudde mu executive nga technical wing gaki kategeeza neyanziza honorable kuzira ngenda kukomawo kangende wa honorable toa eseba yagera ku lwokubiri akyabi Anyfic Media. kituufu neesobogere naye kati luli yali tanafuna biragiro kuva eri naye kati lubongo yamukubidde akasimu n'amugamba omukyalo omwokya obwongo bwange butegeera bulungi manyisebo so ebiri mu kanso kyannaku njagala ntandikire ku muganda wange Lukwago Lord Mayor Elias leero nabadde ku nema tebamugana oyingira Elias senga tabadde musiraamu n'aligambye nti anywa omwenge n'atamiira era kireke ekyo kitokyogera Elias ekisinga okumunyiizaako kwe kubanga aleekaana nnyo n'akola bitono nnyo Elias ye yajjawo obutoda wano mu Uganda n'agikuba ng'ekozesa abaana b'abantu bayitirivu Elias abamanyi ku ssaawa ya Queen ewayitibwa Kalitunsi waliwo ab'ebiroole Elias n'alya akasente n'abajjawo ab'ebiroole yes Elias y'omu awo yali awumeka saagala kwogera miwendo
Elias y'omu be baali bateekawo paaka enkadde eri ya wansi era ku sawa ya Queen Usafi n'ali akasente ye kike kyakumala kusika kasente najja n'aleekaana naye nga diiru emaze okuyitawo bajjawo Shimoni ngeri yasi diiru agirimu paaka empya paaka enkadde owino paaka empya tekyali ya takisi gwomanyi sente zakubulirawo owino bajokya emirundi ena naye Elias era yafundikira aliddewo sente najja n'agamba nga mubi naye ng'amuwadde sente ze kati awo wennyini ku owino we yazimba Hamu Tower yamuwa bakkanya miliyoni 3 Hamu shopping ground yamuwa bakkanya miliyoni 3 uliriza bamala okukanya gwe yazituma n'amugamba omusajja nga mukambwe nnyo obusente butono gwazitumye Hamu n'ayongerako ne zifuka miliyoni 6 omwana n'azitwala n'ayawulako miliyoni 2 gwe yatumye n'abiteeka mu nsawo naawe omukulu yamutumye miliyoni mmeka n'amuwaako ezo leeta bamuwaako ezo leeta jjukira yalisigaza 3 n'agenda kati ennaku zeetoola Lukwaga amanya nti bamuweereza Lukwaga ng'omwana yamuwadde 3 okyali awo era omwana omulimu gwamufa Malopreps akasente akakuba kakati Lukwago nona kyenjagala okubuuza wano mba muline honorable Kuzirano nga muwereetera mutuuka ekyane muleeta ebituufu ne bidda ne mu bituufu kati nga oli twali twogera nogabanga Kuzira bwatawagira bakitte naye nga ebyo byali eyo nze njijayo mbere ku mulamu gwendiko tekyali kituufu kubanga bakitte yali kandetuwe NUP ate nze ntembeta NUP ono yalina wagamba ebyo kiri lena nomereta no sokoterezema okatono terezama okatono ng'olwaleero bwe nabadde mpagira honorable Seru nkoma kubwe mupi bwakera kumacha na mibwa kadi obanga yawe yavudde mu Lukano ne baleeta honorable omulala kitegeeza nti ate olwo onajja otandika okunvuna lwaki wagiranga Seru nkuma kulifena uliriza era amwogere nti Zambali tomuwulidde ekyokubiri era mu program eno ejja kutandika okutwalibwa ng'etali ya buvunaanyizibwa singa omuntu asigala ng'alimba biriyo yenna Shimoni Lwejjibwawo Lukwago yita n'akufuuka meya wa kibuga yali mubaka wa Central sokoleke tegede Lukwago yali mu kavuyo ka Shimoni ate gwoyogedde noga yajjawo Shimoni yali mu kavuyo ka Simoni si gwoyogedde nti yajjawo Shimoni wali omanyi weeri ate nze we nasomera ombuuza nze nkyogedde sono anti Tereza ono yabadde n'obudde we buwanvu tulabanga abantu abatali serious bye nagambye nti omuntu ayogera ebintu babitegeerekeka Lukwago ajja kuba Lord Mayor 2011 nze nkyogedde kitereeze kisaanyeewo kubanga Lukwago yakajja mu kibuga kyenjogedde kyekituufu si kyekituufu Shimoni yagibwawo 2 nze nasemba ogisomera mu P7 ne bagijjawo Lukwago ajja kuba Lord Mayor mu 2011 atajja kuba MP mu 2015 netonza aliwa bitono ebyacho tugende mu maaso ne program ebyaki ulime kuuza ugambe diru ya Shimoni Lukwago yagirimu atya diru ya Shimoni yagirimu atya leka ngende gye mbadde ndaga no aterezemwawo no tubuza abatulaba netugamba yajja kuba MP mu 2015 sebo ate kati nze munnaye owunze obadde ontutti era bwe mpulidde ku kya Shimoni ninya oba Shimoni yavawo 2015 ekizibu kyo mwongo baye bunoonya Shimoni weyaviirawo ekizibu kyo nti ogenda kuwonoona obudde bwange omala obusale nakimaliriza ng'era be nakoonye ku 2 obukoonyi mpozi kati ogenda kumpa puroguramu namba nkutemeretemere sente mmeka ze yalya ani yazireeta bazimuweerawo nkugambye nkoonyeko bikoona ebyo olwo bagenda kunzizaayo kimu ku kimu nga njogera ani yaleeta sente bazimuweerawa zaali mmeka kuba byonna mbirina Shimoni omukulu wuno yagisomeramu yasemba gisomera mu 2 na P7 ne bagisaanyaawo nze naye muzeeyi wankusomera kati kankubuuze essomero eri ku Bombo Road lye baali batwala ennaku ezo olimanyi tewaliwo baana basomerawo tusokere ku Shimoni
obudde bwange ogenda bwono siina kye ŋŋenda kwongera sebo siina kye ŋŋenda kwongera nkomyawo kati Shimoni abantu bakitegedde Lukwago diru teyagirimu gwe mundowoozayo nze nkwe yagirimu kubanga teyali mu byabufuzi nkugambye yagirimu nkugambye yagirimu yabirimu nga looya yasayiningira abaagula nga ojja mubuuza nze mmanyi be yalimu kati honorable Twache tugenda okusaba kiriwo ekiti ebigambo byonna byogenda ofulumya ebirimu okutunda ne figures tufune buyino kituyambeko abantu kwakati abantu bate bajja kuntabukireyo yeeditowa Shimoni yavaawo bbiri ena Lukwago teyali road mayor oyo oli wamukisa nnyo nti otudde ne panelist anoonyereza nyambye honorable omanyi nze nyina ekintu kyenkutunuulira naye ŋŋamba naye oba ono omusajja abadde ki kwewuunyira omaliriza ŋŋende mumaaso songa Shimoni eteredde kakati ebiriwo mu KCCA obudde bwange senga nabumalirizaamu ŋŋenda kebera kwezira bwe yakozesezza ensonga eri mu KCCA omuganda agamba nti engabana ye yakoze eki engabana wakati wa sipiika ne bakansala n'omuloodi wa Kampala n'empala n'enkadde Lukwago y'omu ku bantu afaanagana ne Kyagulanyi mu bintu ebimu Lukwago ne bw'oba wamulinnyako oba mwali mu kkooti ne wayita emyaka 15 aba akyakulinako akaku Zahara ye omu ku bajjamu Lukwago obwesige mu kisanja kye ekyasooka mu kalulu akaddako bonna abamugjamu obwesige ne babakuba yaddawa obadde ki obadde ki bw'oba yagala teesateesa onjija kumulamwa Zahara y'omu ku batadda Zahara akomyewo ku NUP ku weevu ya NUP n'afuuka sipiika era Lukwago yali amutaddeko gwe yali ayagala abeere sipiika yali amutaddeko ono mukyala we Nyanjula ebyo bye nagambye nti ebintu by'otugamba ebitoti oli mukyala we oli mukyala we okuleetera bwino kati bwino mujjeeyo gw'omuyina ate nze muyinawo wano oli mukulaga biwandiiko omukolo waguliko Nyanjula mukazi wa Lukwago wano oli mukulaga biwandiiko wano omukolo yaguliko anti teekawo ebiwandiiko kuba by'oyagala guleka nteesa ekyange kiggwe Nyanjula ne Zahara baavuganya mu kalulu sibe kyali era yavuganya ne Kawalya era Nyanjula y'omu kakati mu byonna akasente okuva ewa Hamu akaweebwa bakansala omu ku baakafuna esente nnyingi ye sipiika Zahara Lwirika ku byokuli nati obulamu bwange saagala muntu anjijja ku kyenzimbye buli wonjijja ku kyenzimbye oba onjijjako kulema kuteesa nze njagala mu budde bwange ondeke nteesa ekyange kiggwe essente ezatambula mu KCCA nga ziyita mu Zahara Lwirika ne bakansala be omuli Moshi ne bannaabo ze zireese ebizibu ebiriwo leero Zahara Lwirika kukikwatagana n'essente niyo bakugaba bugambi nti Zahara leero akubye 10 totyanga ako kazeeki Zahara Lwirika n'emmotoka za KCCA azibba n'azitwala mu garage oba mu parking ekolebwamu mutowe ne baziggalira ne bazikyusa langi ne bazijjayo ne batunda oyo Zahara Lwirika naye amaanyi g'alina ku kitebe kya NUP ne ssente zatadde ku NUP tasobola kwogerebwako kuba yali mugambyeko ate ye muganziwe ebyo nabiganye ebintu by'abaganzi bireke ati gwe tobimanyi seetaga bimanya njaga tudde mu byobufuzi kakati ebyo byaki ebyo bya mukwano ebyo biveeko kakati embeera yonna bw'ogiraba
Lukwago balaba kapapula akasayiningibwako. Lukwago nga mubadde mumukuba mufulumya mumuleetako inginiya bali mwezo ababafunye. Lukwago nga ngono mufumbira abadde amukola baati. Amufumbira takyakuba Lukwago. Nkugaye nga abadde. Okuva ku mupiira gw'ennakawa tamuddanga namu. Abadde amugira baati. Aba abakoze eki. Naye ekissanyu nze kyennyina era kyendaba. Ndi musanyufu nnyo ku bakulu abadde batugamba nti balwanyisa obuli bw'enguzi. Obulyake. Nga baganzi babe basinga okukulembera obuli bw'enguzi nga tebagambibwako. KCCA n'abakansala yonna awamu bali 4 mu bameka 4 mu 5 4 mu 4 bakansala kyenkana 40 ba NUP kyenkana 40 ameka mu bufunze ku 10 bayinako 9 ne muwaayo omwala nga temuguwaddeyo lwa bulungi nenga muguwaddeyo lwa kugulirira oba lwa kugulirirwa ekyo nno kya nnaku naye ate senga omwala ogwo baguwaddeyo mu bwesimbu ne plan eyafulumye nga yegenda okukolebwawo tekyali badde na buki naye obuzibu obukirimu bwe buno nti waliwo kye bayita public good ekifo kisobola obeera waawo nga kya public nga ffenna tukirinako oluki olukisa oba eddembe okukyetaayizaako oba okikozesa gwe n'okikwata n'okiwa omuntu atya omu nga nebyagenda okukolerawo bigenda kuba bidda mu nsawo ye ng'omuki ng'omuntu ekyo ekiki naye Lukwago emyaka 15 gyamaze mu Kampala andageyo omwala gumu gwazimbye nga Lord Mayor buli ekijja kyakuba baali bagenda kukola oluguudo olugenda ekiruddu akasajjako ne kavaayo nikakuba oluguudo ne luyimirira abantu ne bayita mu binnya si bukyayi balukola si ye yalukuba kakati bekibanga kino ekintu kyavuddeyo olina jarabwa amu bamuwa kino Lukwago yali badde akola kino ku lw'obulungi bw'eggwanga leka nsembeyo ne kano njagala ngenda kuwa kasembyeyo abadde okyayogera ku kyoluguudo oluguudo lwagambako salamayo Lukwago bwavaayo nga political head n'agamba nti World Bank erese sente naye World Bank mu kuleeta sente baagala ku exaggerating prices Lukwago ng'agamba nti buli kilomita emu mu standard za World Bank n'ensi zonna ziri ezaakula at least ensi ne bweba ya busozi lukolebwa obukadde bwa $1 kitegeera standard fee kati wano nga bakugamba nti buli kilomita baagala gikolera obukadde bwa $10 Lukwago n'agamba wano waliwo obubbi bwa sente oluguudo luyimiye n'awandikira World Bank abamukyamu ki kubanga kyekiri kye nagambye nti lwakuba ebintu ebimu tebategeera local government bwekola gwe nga Lord Mayor ebiseera ebisinga omulimu gubeera gumu eyes on kalabalaba so toteekako mikono olina kulaba ekikyamu n'okyogera era Lukwago ebbanga lyonna ekibadde kyamukumidde mu bukulembeze ne bannakampala okumwesiga kwekuba nti ebintu ebimu ng'ebyasobola obiva era Lukwago yemu yavaayo n'agamba gavumenti yagala okugula ettaka ery'okuteekako abasuubuzi mu kibuga naye ng'ettaka eryo buli yiika baagala gigula $1 million 10 era nga bagamba mu ttaka eryo wansi waliyo golodi ki simanyi oba twahamanyi obuzito bwa $1 million 1 amanyi sokoleke mu budde bwange obugaba naye obudde obwawiddeko dda mwana obudde bungi mbadde njagala kumaliriza akantu ako mu bintu ebimu bitulaba mu ggwanga tulina ebintu bye tulina okukkiriza bikolebwe Lukwago be yalirayo pulaani ya hamu ku mwala yali baddaga nti wano mukozeewo bubi pulaani yali badde beeti yakikoze ono njagala mubuuza ku kesi ewaabwe waatuula bayisa $2 million kuzimba akantu be kati bakamalirako ensawo za sementi 3 wali luddawo kutunuulira ku division enansana ku division enansana bayisa miliyoni ne miliyoni ne bagula obusawo bwa sementi obu miliyoni kyabiri kivuddewo nanti ate miliyoni 2 eba miliyoni emu miliyoni ne miliyoni ne bagula ensawo za sementi ezi n'obugaali bwa sementi 8 obugaali bw'omusenyu ne bakola akantu be kati mu lujja ewatuula tawuni kiraka ne bagulayo nawo butyawo bwo mulinga 8 ne bamaliyako obukadaago wali luddawo kubitonolera yes kyenjogereko weekiri anti kiteke ku meeza weekiri kiri nansana wanga gwe oyagala okudanga mmere mwali luddawo mwali luddawo wanga nekyoyogerako tokimanyi obulyako obuli wano era senga
akulira akakiiko ako ak'obulyake betikamya ajjako enansana mwena bajja bakwata kyabulyazaamaanya kubanga ayagala okubeera meeya ono no yali ne minisita w'ebyensimbi ebiseera ebyo era y'omu ku baazibba tomanyi yali minisita wa byansimbi ono ebiseera ebyo kisooka kye kiri kye nagambye okubeera kyapasoni kisooka sali minisita naye kyapasoni wakati ka finance that is one. Ekyokubiri project yonna nga yakolebwa ya construction ekolebwa mu kakiiko ka works kitegeeza sivunanyizibwa. Ekyokusatu ekisembayo talina na bwino kubanga kinjogeddeko weekiri bagiyita nabbala ya meeya bagiyita nabbala ya meeya nawo nanyolomo ng'otuuse bemukayita eyo bagiyita mayors garden sebo mugiyita bbala ya meeya budget yayita ate era teyali ya miliyoni manyi wegala nnyo waayiri oli nabwino wakati kwekwesiga okumpa bwino ku nsonga z'omwala. Ekisookera ddala njagala eggwanga lino likimanye tulina bannabyabufuzi nga bakaabi oba kiba kyejo nga kyali waka oba wajjajja nti buli nsonga ebeerawo akaaba n'okusiita n'asiita n'ogaaba musse naye bw'omukube omugongo ogenda okulaba nga amwenya. Tekisookera ddala. Ekyokubiri bwe tubeera mu kanso nja kusaba muganda wange twahawuliriza ennyo wano kubanga oyinza okusanga omuntu ng'onoonya akalulu n'akubuuza nti kanso zikola zitya emirimu ng'akwasa esinga obumanyi okusobola okwesiga n'akalulu ke. Executive yeegattibwako tawuni kiraaka ne sipiika ne bakola kye bayita business committee. Business committee ye generatinga business towards executive towards council committees. Nti bwebe yina ebirowoozo bino babiteesako mu business committee ne bijja mu bukiiko obw'enjawulo. Obukiiko obw'enjawulo ne bugenda ne bubikubaganyaako ebirowoozo ne birooka bikomawo mu kanso eyawamu ne biyisibwa. Era minutes za kanso ziwandiikibwa according to committees. Teziba gafula jeno nti kino kiri eno nedda. Bweba education nga bya masomero biri mu business mu committee education. Bwe ziba nguudo works. Bwe babeera bakozi administration. Bwe bito bwe bitambula. Kati kitegeeza nti tulina obuzibu ku siteholo nti wasobola okubaawo ebikolebwa nga political head tamanyi kitegeeza tabeerayo kubanga tewali mu business committee tewasobola kumanya abakukiikirira executive secretaries ku bukiiko obw'enjawulo tebaakuwa ripooti ne bijja mu kanso n'ebiyisa era gwe nga tobimanyi n'obirinda mu mawulire oba weetaaga kujjanjaba. Teko kuba ine kikuluma either nga kiri indirect oba nga kiri direct. Ensonga y'omwala mukulu Shafiki njagala okimanyire wano olwaleero buli woolaba ng'omusajja gwe bayita Museveni ng'awandiise ebbaluwa njagala kaddamu buli woolaba nga Museveni awandiise ebbaluwa manya yeye aba tayagala mutaataaganye wabula atya butigamba nze Yoweri Kaguta Museveni neddiza omwala gwe Nakivubo nguzimbeko amaduuka ng'akwata Hasani waffe gwe tuwangala naye ku Nabweru ng'agamba muwe Hasani okusinziira ku pulaani gy'aleese azimbe omwala ng'amazzi gayita wansi ne gabeera purified gatuuke ne mu nnyanja nga malongoofu. Okkiriza nti ssente z'omwala zayitinganya. Nze nnyina obuzibu buli bumu era kinyambye nnyo okuwangaala mu byobufuzi nga nnyina omuzinzi mbusimukkiririzaamu. Bwe babadde bagabana eyagabye gyali aveeyo agambe bakansala temunneegaana nabawa emitwalo gyange 5. Ekyokubiri
ebiteeso bwe bijja nga bwe byabadde mu kanso muyina n'obusobozi obusobola era okubigaana ku fulo ya kanso nga bivudde mu komiti abaaganye okuva mu komiti eri bakansalazi abagambye nti ebiteeso ebivudde mu komitizi bijje mu kanso wano bikyamu baveeyo bagambe nti ebiteeso byajja ne tubigoba esebo nze sidifendinga muntu yenna infact njagala tukkiriziganye ekibiina tekiina gwe kyatuma nti genda ku City Hall olye sente z'enguzi amaloboozi gozanye nga awulidde bulungi njagala obeeko woŋŋamba nti Moshi yagambye fe abe-NUP tulidde sente z'omwala kitegeeza bwe wabaawo ensobi ezaakoleddwa bakansala waliwo ensobi omuntu zaakoze nga ye ekibiina tekikutumangako kugenda kutesana hamu mutunda omwala tekikutumangako ebibadde mu maloboozi ebyo omulamu omukulu tegubaddemu kuba sente enkulu eziriiriddwa si za mwala ezisinga obungi za ssomero oba okitegera bulungi omwala guyingiddemu oluvannyuma nti essomero oba waakiri muli ez'omwala mulye kuba ezo za mwala n'omwala gubadde gulabika bubi naye muleke essomero naye sente z'essomero ki aboogera ebyo bakansala te ba NUP anti njagala nkugamba ebigambo era tewala asoose n'abagamba ekirungi temugenda funa kaadi anti wuliriza njagala nkugamba ebigambo bino ekisooka eya kansala eyava eno nga mubbi batuuka ku City Hall alina kunoonya we babbira eyava eno nga si mubbi tajja kwetaba mukubba ekyo kimu tasobola nze mbadde ku division ngenda kweza emyaka 5 siyina muntu yali aŋŋambye nti guno omutwalo gwa ddiiru nze chairperson w'abakansala ba NUP owuliddeko bakansala ba NUP nga balina batudde ne batunda ekintu kyonna nga kiri mu kawempe kitegeeza nze nga ssentebe teze nagenda okufuuka kansala nali tekiniko mu KCC kati nze olina by'otannimba mu nkola ya KCCA ne KCC ne local government kuba naliko ku technical side kati ndi ku political side manyi ebintu bwe bitambula kati abeerumiriza bye beerumirizaamu basobola n'okuba nga balina buddiiru bwabwe obutalina bwa kanso ng'okimanyi nti eriyo bakansala abambala nganze ne bagenda ne batambula mu bitundu nga beefudde ba building inspector amaloboozi amalala ng'era boogera ku nsonga ng'ate bantu banjawulo naye eyinza okuba yali WhatsApp group tokola amaloboozi nga bonna beejulumiriza ku nsonga y'emu kakati nze mbadde mulambulukufu era kyobadde yagala kulireetinga obuli bw'enguzi n'ekibiina kyo kye mbadde njagala okugjawo nti omuntu bw'aba alya enguzi ye tagiryanga agireetamu NUP ogiryanga ggwe era ekibiina okugamba ekibiina kyalabye mangu embeera ne kigamba nti tugenda kubayita bakuyite bakugambe yisima nti ye mu kansa yatuulanga ennaku z'omwezi bweziti oba mu komiti yammwe yatuulanga ennaku z'omwezi bweziti ensonga eno mwagiteesaako ki onfunya bulungi kubanga ebyo ebintu binaliko tewaliiwo komiti etuulanga teriimu kiraaka era kiraaka yaba sekutale wa komiti bw'aba taliiwo ne bwe manze mmanyi okuwandiika okumusinga I don't take minutes ate kati ne mu KCCA balina kye baakyusa minutes olunaku lwe zibadde taken lwe zibeera recorded tewakyali kusula nazo mufune n'obudde obukyusa General Museveni okukiyingiramu wakiyingiramu alina be yakozesezza nga bali mu KCCA oba yazze direct kale ansa nagikuwadde dda nali nga nkyasomesa nandibadde nkuwandiikiddeko simmi kyandibadde kitegeeza nti tosobola kutegeerera mu bangi nyina kunyonyola nga tuli bameka babiri omusomesa kyo kyayita simmi
abakuyita moderator n'omuyiwaka simuyiyeeko mazzi simuyiyeeko mazzi nkunnyonnyodde ne nkugamba nti buli wolabanga Museveni awandiise ebbaluwa ku kintu ekirimu eky'obugagga ky'eggwanga manya yeye kyembadde njagala kiki kakati ye ayina ba agenti be kakati ba agenti be yabamaze dda yagambye pulaani hamu gye yaleeta nnungi nnyo agende maaso n'okulaakulanya omwala kakati hamu yekka ye yalina kapasite ekulaakulanya omwala bwe kiba nga twagala kulaakulanya mwala lwaki tetukiteeka mu public Juma asobola okuba alina pulaani esinga eya hamu lwaki gwe olinda ya hamu yokka nga ngende wa Juma Lord Mayor yavaayo emabegako ndowooza kitutte emyaka mbiri ng'agamba nti hamu yazimba ku mwala nekikomawo waliwo amataba we gajjule mu Kampala era naddamu n'ayogera ku nsonga y'emu nti hamu yakola ki yazimba ku mwala kanso tewali sapoti teyamuwa kugamba nti oba abalala bonna ne bavaayo kumwegattako nti hamu oba azimbye ku mwala kibi ekyagiza hamu okuzimba ku mwala kirungi wabanga yavaayo n'akyogera buli omu yakanya agamba nti hamu kyeyakola kyali kitutaasa mwala baana baali bagwamu Lord Mayor azanya byabufuzi wekiba nga kyali kirungi lwaki temusirikira ddala kakati era njagala nkunnyonnyole gw'omwala gwali luddawa nagwo gumanyi ebizimbe bya hamu we byawukanira n'akatale ka senti bali ku ddembe waliwo omwala ogujja amazzi waggulu eri mu kisanyi ne gujja gugayiwe ku mwala gwe Nakivubo omwala omunene omwala ogwo hamu bwe yali aguzimbako teyayina lukusa lwa KCCA bwe nkugira awo bwe bajja nga mukulu Lukwago amaze okukuba enduulu n'agamba bannange hamu azimbye ku mwala ne bakansalazi baavaayo ne bamwegattako naye mmwe ab'amawulire amawulire ga Lukwago gatunda nnyo olwa hayirake y'ebyobufuzi nze kansala ne bwe nvaayo ne njogera eddoboozi eryange liba ttono liyinza n'okuba nga lizze mu bayiti ya sekendi 2 oba sekendi 3 yesinga media kituufu kati ne wabeera gwe osobola okujja n'oyogera omulala n'ayogera ne batamula era nsobola okuggirayo obutambi obulaga bakansala nga banenya hamu okuzimba ku mwalo ogwo oguli wakati wa senti bali ku ddembe n'ebizimbe bye kakati gwenza okuba tewabulaba kakati nze nja bukuwa kubanga nalaba ne bakansala abaali bayambako abantu okunyulula engoye zaabwe mu mwala nabalaba bakansala nga bayambako abantu okunyulula engoye zaabwe mu mwala nga Lord Mayor goyogerako azze mu buutusi ayina security emwetoolodde takkirizibwa nakubaako omuntu yenna alina kyamugambako kakati gwoganye nti bakansala tebaavaayo kumwegattako kiri kyoyogedde kyalutumeyo okugira mu botisi n'okuba ne security obadde oyagala kulaga bukyayi nedda kugamba si bukyayi njagala kulaga nti ye bamutaayiza munnange ye abeera exception nze nalaba bakansala nga bayambako abantu okunyula amasuuka gaabwe n'engoye zaabwe ezaali ziyingidde mu mwalo mulaba abeera naye ate yenze munenze nze bwatuuka wandi tebaŋŋanangako kumubuuza tebaŋŋanangako ne baŋŋa nti oyo muveeko mukulu Fiiki njagala kumaliriza nga ntegeeza bannakampala nti tulekeraawo okuzannyira mu bulamu bw'eggwanga lino mu byobugagga by'eggwanga lino nga tukaaba bukaabi omuntu yenna ebakuwa obukulembeze oyina kuwa solution nze bwe bampa obwa kansala nteeka okuwa abantu bange solution so si kukaaba tunaakaaba up to when ngende wajjuma Juma olunaku lwaleero angina kuddawe bukeeredde nga hamu bamugambye okujjawo
ebibaati bamugambye bamulagidde ebibaati biveewo n'emyala gibadde gitandise nga tekuba mujjukira bamaze okugitema gimenyamenya nga n'amazzi tegakyatamba paka until further notice. ani amulagidde fiiki neyanziza okusookera ddala baganda bange bonna bali babadde ndabye ekiwaniko kibadde kya KCC baganda baffe bonna bano baganda bange bali ku fano netwala muganda wo ekituufu ebisinga babyogedde nemanya kujja wano tebazikubuuziza wali yakujja kukijjisizaawo saagala nnyo okukola amanyi gye gavudde saagala nnyo okukola subtraction oba additional bwe boogedde kubanga ekyamazima boogedde ebintu bannayuganda abali eyo abafumiitiriza bategedde era nkakasa bulungi nti n'ekyobuuzizza lwaki oba bwana Amis Kigundu bamugambye ajjewo ekibaati ekyo ekituufu kiri nti fiiki nze njagala kubuulira byonna ebizibu ebiri mu ggwanga lino kyekiri tenakuyimbira akayimba nekugamba nti gwolidde ensangi sinnalya ki sebbutobuto emabega yalidde ensangi solution ya Uganda bino bina twandibadde twogera ku birala naye nalina diversion kutusika eriyo munnayuganda ali eyo ebizibu ebiruma bannayuganda bingi ebizibu ebiruma bannakampala bingi eno yifuje tuli mu kkubo emabega n'abasuubuzi babadde bagaddewo amaduuka agaabwe nabali mu kwekalakaasa nendabako baana emu mu Kampala nga bawanise nti abasuubuzi tulinaawe Gen. Museveni paka lasiti yes nga bakiraga naye leero mbadde ntambula mu Kampala mbadde eyo mpiseeko eyo ekkololo eyo nsanze abeenaalemu nga ebipande nga byonna batimbyeyo yero Kagame omulabyeko Kagame ng'ali ku geeti ateega buli ayingira muzeeyi yenze Kagame yabadde alazeewa Kagame sema tateeta oba naye abadde agenze yingi nkozi yaliyoko nze mbadde ngenze okumubuzi mbadde nina kosi njagala okwapulayingayo eya business naye abasuubuzi abali mu Kampala ne bannayuganda ffena okutwalizamu abatambulira mu Kampala fiiki nga obuuziza lwaki bamugambye okukola ki okugjawo ekibaati ekyo ebizibu byonna byonna ebiri mu bannayuganda tulina option eki baganda bange abasinga babyogedde naye bw'otunira eggwanga lino n'eddiro ezikolebwa mu ggwanga lino esente ezigabanyizibwa ez'omuwi w'omusolo esente ezibulankanyizibwa ebizibu bannayuganda bye bayitamu abantu abali malalo nga tebalina services ebintu ebyenjawulo byonna byonna nzinyagadde byonna tubikwate ebyo byonna tubiteeke ebbali option yaffe gye tulina eryegi eryemu ansa yonna fiika ebyo byonna bigobera simanya bamugambye ajjewo simanya bamugambye akolewe bati simanya bano bagabanye sente simanya bano bakozewe bati obuzibu bonna buli ku bukulembeze kyovula afiiki nze nkola submission nenkugamba nti generali omutuufu omusajja gweta Khalid bin Walid mumanyi Khalid bin Walid yali generali mulamba kubiseera bya Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali omulwanyi w'entalo yagamba nti omulwanyi yenna omutuufu amanya ddi lwalina okusika trigger oba okuta ensaali noga kati bo balonyesa nga nsaali obadde lwolina okutaki ekyokulabirako fiiki nze ndi musajja musomi wa byafaayo omusajja gwe bayita Napoleon Bonaparte yakulemberako Bufalansa naye batugamba mu byafaayo Napoleon by origin yali ava Italy naye obuzaale bamuzaala kaze kweta kusika enkera walo ne bakawamba Bufalansa nekatwala naye omusajja oyo Napoleon yakwata amagye ga Bufalansa n'agatwala e Russia mu Moscow zezimu mu 1812 naye bw'atwala amagye ga Bufalansa naye mwennyini nga bagenza okubona batuta amagye emitwalo egi tebaaga kuba kuwadde essasi n'erimu baafa winter eyali mu Moscow oba kitegeere kati kitegeeza okulaga mu kino nti omuduumizi omulungi ow'amagye His Excellency Kyagulanyi Ssentamu omuduumizi waffe ow'amagye gaffe betukiririzaamu ag'enkyukakyuka l'eggwanga lino n'omuduumizi w'abantu abanyigiriza eggwanga lino Gen. Kaguta Museveni ife aba NUP nga bannankyukakyuka
tumanyiddwa tugenda okumiga twiga byonna ebizibu ebiri mu Kampala eri abagenda ozuukuka nga Museveni tumaze omuntu anti n'amazzi gano tebyandibadde bwe biti oba kitegeera wangi mumanyidde omunanyiga tuliga yes tugenda mukaluka protest vote awo omuganda nyiga tuliga nanti kyovudde olaba nga nkugamba yogera n'omugezi abate omugezi aba yategeddede kibaba omuganda weisima yasise buseso twaka nagira bwati wakiba kyategeeza koze naseka nga twaka tanabikola information n'olwekyo muganda wange nze njagala kwebaza bannayuganda bali abanyigiriza baganda bange mbebaza mukoze submission kansala isima kansala kwezira era nsaba ekibiina kyaffe meya twaha ono agenda tuli mu mukunga lwakuba akyaka niyo tuli mu mukunga kuba tuli mukola additions NUP so mumbeere tumwetaaga twahangana naye anyigirizibwa otomulaba okusiba amatayi nolowooza ali bulungi kibuyaga lwalisitula ennyumba olimanye ekiri munda so n'olwekyo muganda wange njagala kuwunzika ebigambo byange bannayuganda amakunga ekigambo eki tugenda mu 2026 tugenda kunda kaluka protest vote ebyo byonna ebizibu ebirimu bannayuganda bigenda kuggwawo nga tunoza his excellence Kyagulanyi Ssentamu information aliwo eyaja n'agamba tugenda mulaba nga ayita ku bwemasakati kale information mbadde njagala kugamba muganda wange Juma wamu n'abatuuliriza nti okubyogera kyangu naye abaawaddeyo omwala ba NUP embeera gy'ogamba nti enyigiriza abantu ne bajjeno nga baabogeddeko kitegeeza ensobi eyakolebwa mu ntandikwa yakolebwa ba NUP ne bajja ne batunda bannayuganda n'omwala gwabwe gw'eggwanga ne baguwa omuntu atya Enefik Media. Njagala ntandikise naawe dakiika emwemu abakulu bano balina okuyiga nti ekituufu kibenga kituufu. Omwala sente baziridde. Zahara Luyirika sipiika wa KCCA ye yakulemberamu okulya akasente ne tebasobola mwogerako kuba muganzi ku kitebe kya NUP womwogererako Lubongo yanaakulaba ojja fuluma kati kyekibatiisa bw'oyogera ku Zahara oba oyogere ku Lubongo ya senga tabadde Zahara senga kyebakola wano naye Zahara ayogerwako wali Zahara oba oyogera butereevu ku Lubongo ya obubbi n'obulyako obulya ekavule bano tebasobola kubwogerako naye gye bunaakoma obutayagala kwogera ku bulyake buli kavule ndayiridde wano bujja batuukako nayogera ku malende n'ensobiize wiiki ewedde babadde bankubira amasimu nga banneebaza ndayidde ono namugambira wano ekigendo tuuka ku futusoja munne Kawempe kyamutuukako ne mugamba ekigendo kumutuukako kuwe Nansana Kabaata era kyamutuukako okitegedde ebbanga lye munaamala ng'ekituufu mukirabanga ekitali kituufu kyekiri mu kubonyaabonya Erias Lukwago yalemererwa okuzimba amaanyi n'abakulembeze ye yeefaako atya kasita awangula amanyi biwedde kuno okubonaabona okuliwo okw'okutulugunyizibwa singa yalina bakansala nga babe ng'asobola otuula nabo ne bakkaanya singa bino tabiriimu naye ebbanga lyamala nga ajja ye nga ye baati bakansala 45 ng'ayinako omuntu omunyanjula ogenda kukola ki mu kanso nga sipiika olwedde ebbanga lyonna temukolagana kuba sipiika Zahara Luyirika ye yamugjamu obwesige nakugamba ku lutalo lwalitandikiddwa okusapootingibwa Lubongoya okuba Lukwago n'atuma minisita we nga naye wa NUP n'amutuma mu kanso ne bamugamba weetonde nga wa NUP okitegedde sipiika wa NUP minisita wa Lukwago wa NUP naye nga bagamba minisita wa Lukwago weetonde ekitegeeza nti baali bakuba luki Lukwago ng'amukuba ye yafuna ssente okuva ewa Jerusalemu Sale kati wegako nga nti takyalina namba ya Sale Zahara Luyirika wegako nga nti temubimanyi senga ddala vetting ya NUP yali evetinga batuufu ng'evetinga batuufu Zahara yali muwadde kaadi senga vetting ya NUP erondamu abo abagwanidde senga Zahara Luyirika yayagala otutomera malende Atogamba Zahara kadi agirina era munnange kubiriwo byonna
gwa bakulu batudde wano bonna bakulaga nti woyogera ku Zahara kadi toyina kati oyina defendinga Zahara oyina defendinga Zahara nawe kakadi okasigaza walabye list ya fulumi yaba Kampala ne wano njiina nkube ekizibu kye tulina mu ggwanga senga Katonda atuyamba ogiraba ava kweno waliwo eyafulumye eyo yabali keso omwala ne waliwo eyafulumye mbadde manyi gy'ogambe ne yaba omwala tonala kujje bawadde ebifo abeewadde ebifo abaki abayisemu aba NUP eyo lisiti sinagirabako naye nyina eyange gye mmanyi nyina eyange ku bifo ebyenjawulo akulu ne bagamba sintuufu baali kugambye batya era abamu bagenda nakubaleetera okubajjako kaadi abamu kweyo kaadi eyafuluma Honorable Kwizera teri kitubonyabonyanga NUP si bakulembeze bakozi ba ssente mudakiika yemu neyanzege moderator naye waki mwagala okudefendinga Zahara okusookera ddala era abatuwuliriza bano n'abatulaba alina obuzibu bajja kutuwanga feedback zaabwe eyo ndoza mu comment section eyo tujja okulabiranga kubanga si kyankiso nze mbadde nga nebbanga lyo nanga nkugamba njipagira Honorable Shamim Malende nakati era sikimenyawo kyokka ate olwokuba mpagira Honorable Shamim Malende siyinza kuddira bumanyi bwange nakusoma kwe nasoma konna n'amasomero gye baze bampeerera bakadde bange n'ekikyamu n'enkifuula ekikyamu oba ekituufu n'enkifuula ekituufu ebimu ku bikufuula omukulembeze ow'ensonga kwe kuba nti omanye ebintu ebitambula n'obyogera nga ebitambula maliriza nze bwe bintu byetunyonyodde wano Honorable Twa Honorable Isima byanyonyodde ne byennyonyodde omulabi ali eyo ajja kufunumitiriza ategere kye tumugamba bwe kibanga ddala waliwo eyabadde nga mukulu ono bagambye NUP ne bakansala bawaddeyo omwana byetunyonyodde wano byonna oli asoofumitiriza n'ategera nti omusajja oyo waaba si mulalu kitegeeza aliko ekikyamu ekisemberayo ddala ekiyinza okujjawo nedda sikijjaawo because njagala kugamba if you cannot behave in a normal situation you cannot behave normally in an abnormal situation because if you try to behave so you become abnormal yourself ulifena njagala kutegeeza na kino kisembayo okujja kwongera obwongo bwo bwalunguuba nga n'okulowooza ku kwalunguuba nnyo toyinza kugamba nti nosigala nga n'okulumiriza nti bakansala b'NUP n'NUP bawaddeyo omwana nga n'ebbaluwa weeri ya lwatu ewandikiddwa General Museveni ng'alagira KCC Executive Director okuwa Bwana Hamu omwala kati Bwana Museveni yandibadde yeebonyabonya lwaki okuwandika ebbaluwa ye n'okulaga infinity ezituusaawo nga bakansala bawaayo dde omwala obukadde 10 bebalya General Museveni talina kirakira obukadde 10 abo manyi ono baani bukadde 10 ki gwolwakyoberanya okubya ssente ensonga enkulu muzitwalenga ensonga nkulu nteeka ku mwala naye ngenda noonya ku kisomero kyenjagala ntoteekako essira era wiiki ejja tujja kuba tukyogerako nshallah njagala ensonga yange Juma ajagadde agiise eri KCCA okuyimiriza Hamu buno obudde okugjawo ekibaati ekyo nno kiba kiraga nti oba bamuyimiriza baabaamu ekisookera ddala ekiwandiiko ekiyimiriza Hamu nze sinnakirabako kyekisookera ddala ekimugamba nti jjawo ekibaati ekyo kimu ekyokubiri nze kyenjagala mbabuulire bannayuganda abali eyo nti mu State House yafuuka Diru House tekyali State House eri Diru House ojja kwesanga gye tujja mu maaso eyo ng'abaatwalira mwami Museveni ebbaluwa okusayininga ateekeko omukono nga bawa Hamu omwala bebamu be baamugambye nti muzeeyi kikukuba tugenda mu kalulu kakati gamba Executive Director oyo asooka ayimirire kubanga ensonga eyo bwe yavuddeyo nga omwala gufuuse omwala ebbaluwa ye nekkaatiriza Hamu kutwala omwala amaloboozi agazze ge galimu bakifeesi baabadde akozesa okututaagula kati nga tuggyeko abantu okuba nti omwala gubadde guyamba
abantu amazzi gano obutayingira bizimbe byabwe naye ate zibadde empuku z'abakifeesi ba Museveni kati yeebuuza bagenda kuddawa bakifeesi be bali ku mwalo kwabadde batunulanga bimenke gyabajja n'abaleeta enansana abagenda okukuba twaha emiggo babadde bavaawo kati bamugamba muzeeyi balakisa ozitaataganyizza kati waddayo ng'abalamangu ng'agamba hamu asobola okukasuka ejjinya nti tasobola nti asobola kumpaaki nti sente zennyina njagala bakasusi b'amayinja hamu sooka okwatemu era ekiwandiiko ekyo bwe kinaaba kimaze okuvaayo ekya KCCA ng'eyimiriza hamu kyetugenda okuzzaako ye ebbaluwa eyamuwa ani yagisayininga mukulu Kwizera alina ekigambo kyeyayogedde bapolitician mu Kampala omulimu gwaffe guliwo kulaba bwe tumala okulaba awali ensobi tulina okukuba enduulu nti banne wano baabano babba baabano bakola ki babba bwe kibanga era ffe tubba then ne batekiniko balina okukuba enduulu kubanga abatekiniko be bateekesa mu nkola ffe bye tusazeewo batekiniko nabo baveeyo bagambe nti abannaye ku nsonga eno bakansala baatuwa apuruuvo ebintu byaffe bya buwandiike zino lisiti ezitambula oli atuula ewuwe mu singo luumu ye n'akola lisiti n'agiteeka ku mikutu ng'eriko bonna bayagala okuteekako nze bwe mala ogifuna nange nenyongerako komenti n'etambula naye ebintu bya kanso biwandiike sebo nkusuubiza ogambye nti ojagala ekyamasomero bino mbikusuubiza nja kuleetera data ow'amasomero ne minutes ez'omwala eza kansa yayisiddwa era singa wabadde onkubidde nandibadde nkuleetera katabo nga gwosoma ti mu business committee bateesa bwe bati mu human resource committee ne bateesa bwe bati oba mu administration ne bateesa bwe bati oba mu finance twogere ku nsonga y'essomero kuba ndaba abantu tebakyaddeeko maaso ate bwempulira erabika ye yali mu ssente nnyingi n'essomero kyeri awo we tugenda okujja kyova tulina okunoonyerezaako lino erya gundi yoku Bombo Road bati vale bumbewumbe njagala obumbewumbe program yonna abatugoberera mwe bali kutugoberera ate mwe bali kwagala ggwanga lyammwe naddala mmwe abanyigirizibwa naye wumbawumba naki lwaki buli enkulaakulana ejja okwagagirwanyisa mu Kampala anti kyekiri kyenakugambye nti generali omuntu bamanya dde lwalambiira olutalo lwaki enkulaakulana yaka ekyamazima kiri nti ekituufu kiri nti I can ask you a question. Edda itwasomanga batubuuzanga assess the achievements of the Vienna settlement. Nange nyizo kubuuza critically assess the achievements of the road mayor Elias Lukwago. Ebbanga lyabadde road mayor mpaka kati. Critically gwe ng'omuntu nawe atuwuliriza assess the achievements. Era njagala uba assessing achievements za Lukwago, you answer them concurrently. Anti obuzibu bw'oŋŋamba achievements za Lukwago ng'oli agenda kuyitira statement ya General Museveni eya ye Lukwago yali tamanyi naye twamuyiwamu amazzi so achievements ze njagala nnyo dda mu kibuuzo njagala kulaga fiiki nze ng'omuntu akola analysis yange Honorable Elias Lukwago Lord Mayor wa Kampala ekituufu kiri nti amazina gonna agasinye bamuweddemu mu kiwato yes era nga twagala enkyukakyuka ya Uganda twagala okuva ku General Museveni bonna tubakyusa era nze nina okukkiriza okwange nti abasajja bajjanga bakiriina kati bali ku bwa manager ye nnamba ekimu naamukyusa okukola ki okuva mu kifo kyalimu ekyoba MP owegundi owembala okukika mu constituency anti banna constituency banasalawo anti ogaye mugenda kukyusa okuva era kyetwagala okukyusa wannamba ekyo yatandika 2001 nga mbaka parliament wa mijinja minji ya constituency manjia deputy president anti kati abalonzi bagenda kusalawo
Oba achievements zizo nyingi. Simanyi bajja kwansalinga. Okay, Mumba. Mpumba ngombe ebigambo byange. N'ekireji buzo tewakizeemu. Ekyaki. Lwaki Lukwago alwanisa enkulaakulana mu Kampala? Lukwago ye ng'omuntu yayonooneka. So enkulaakulana ejja buli Lukwago ali compromised. Sikyamutegeera nange simutegeera si ye Lukwago oli. Oluba luguudo nga luzze. Oyinza okwesanga Lukwago kuba kati wewunye essaawa zino ffenna ffenna tulwana kukyusa bukulembeze obw'eggwanga. Naye ye omulaba atletera diversions. Eitya. Fiki njakuwumbawumba. Ayogera ku lubongoya. Diversion kika. Fiki njakuwumbawumba bigambo byange obudde. Batinyaga nnyo okweka diversion kali. Akakuweereza. Batinyaga nnyo okweka diversion kali. Tuli mu mbeera nti saba zino twetegekera mbeera yakukyusa General Museveni ate tuddayo emabega mayiro 2 ebyandibadde bya Jeddah. Saa zino obwongo bwaffe buli ku birala nga bannayuganda tuli mu ki ate tuddayo mu simeya guno omwala ate bino ate biri bakansalazo bawulidde buli mwaka submissions ezize so n'olwekyo ante kati kino omanyi lwaki nkikulaze lwaki meeting eno eyimiriza hamu Lukwago agibaddemu ate n'agamba nti eri kanso eyali eyisa okutunda omwala yo teyagiriimu yiino nga mwali wuuyo atudde nga bayimirizani kakati bino byenkugaye bye tugenda okwongera okuleeta bwe byali bijja mu kanso teyatula mu business committee teyatulayo byonna byakunoonyereza nze Fiki mbadde era ekikulu nti hamu kati bamuyimiriza ekino kyennyini kanso nze gambye nze mu birowoozo ebyange nga nze analyst nze ngamba Lukwago takyalinga Lukwago is compromised. Ebigambo byange njaga kumaliza nabyo ne bannayuganda mwenna batuwuliriza. Oba mukuba mukube. Si kumukuba anti tunabalabira ku bikolwa byabwe. Kati iyo meeting agirimu eyimiriza kyokka ate eri eyagira naye bibusaabuza. Fiki njaga kumaliza bigambo byange nga ntegeeza bannayuganda fenna batuwuliriza. Ntegeeza naddala mu ab'enkyukakyuka. Nze nganze nina ensonga lwaki negeta ku National Unity Platform. Okuva mu NRM. Nalabe n'aba NUP bali bavudde mu NUP ne bayingira DF. Kakati nabagala kulaga ezimu ku nsonga NUP nga yo erina kye tuyita core values zaayo. Core values ziri mukaaga. Erina ne guiding principles ate erina ne ideologies. Oba kitegeera? Erina ne mission ne vision. Kati nze kuloddeko ebintu ebyo erina core values. NUP oluusi temuwana ampaani. Kuvuma ki? NUP gyeneegattako NUP National Unity Platform erina core values. Era ntegeeza abatuwuliza kuno ezimu ku core values ekibiina mulimu discipline. Empisa yesookera ddala owuliriza Fiki nze mpuliriza bategeeza opposition yakyo Fiki nze njagala ompulirize era bategeeza opposition yakyo oba ki ne munnaffe ono twaho olimubuuza naye ezeebwa opposition yakyo ekibiina tulina discipline simanyi bwe bubbi tulina reliability tulina inclusiveness tulina service integrity patriotism nani endala integrity Okay, neyanze twawuli wekka bene bali basatu wumba kakati byonna babyogedde naye opposite y'omulenzi kibaki atali mwenzi y'omulenzi oba boy kakati bano abakutugamba nti bakulembeza mpisa bakulembeza busiiwuufu bwa mpisa era atali musiiwuufu wa mpisa tasobola abeera mu NUP bavuma baweebuula bajolonga bawemula ekyokuwemula kyo sikimanyi nnyo babba ebintu by'abantu bakuba abantu buli kasasiro yenno ekyokuba tebakirina mu byonna ekyolimba nkuweeyo gwe baali bakubye bakuba ki sebo gwe moderator ba tusasulira wano edi mutu ali mu kkomera tusasulira ne banne lwakubba sente okubba essimu
n'okwonoona ani abavunaana kakana Atugende mpola. obadde obudde bwange obadde obudde bwange Twala yali asibiddwako. Alina kutandika kuleeta nnaku y'abantu bali mu kkomera. naku ki Abantu bali mu kkomera nawe twala eri gwe wali mu kkomera what is the program olyobbye. obedde oyogera nsirisi edi muntu mwana wa nnyoko mwana wa nnyoko Mwana wa mmange. lwaki buli lwemwogera Uganda. Why NUP? twale beyakuba tebaali baana b'abantu Talina gwe yakuba. Biki by'oyogera naawe? Tolina wino. Yakubaani. babbi Gwe wali mu kkomera wali mu bbi. kakana naawe bwoba oyagala sebo obudde bwange bwoba obumpadde Omuntu agenda okakasibwa nti mubbi nga kkooti emukakasiza nti mubbi. ye mwennyini yajja mu kkooti n'agamba Ateeberezebwa Tereza. ye mwennyini yajja mu kkooti n'agamba ekibonerezo kye bampadde kyabadde kimala Kyaki. ngakkiriza nti yezza omusango n'ekibonerezo ne bakimuwa nga kimumala Eky'obwereere. yagamba ekibonerezo kye bamuwadde ekibonerezo bakiwa gwe gusinze Bwe tubeera ku program eno. sebo moderator No program. kyenjagala osembayo nakyo Tereza kyenjagala ogambe edi muntu ali mu kkomera ateeberezebwa okubbi. Obubbi wateeberezebwa. ye mwennyini yeerumiriza Kuba gwe wali mu ye kkomera. mwennyini Wali mu ye kkomera. mwennyini yajja mu kkooti N'agamba. yagamba Yeerumiriza atya atya? yagamba ekibonerezo kye bampadde Kyaki. ne banteeka mu basementi ne bankuba owekitiibwa omulamuzi kibadde kimala okukuba kwerumiriza nga kkiriza nti byonna bye bamuvunaana yabikola Kyembuuza gwe wali mu kkomera wali mu bbi oba wali oteeberezebwa kati tutula na mubbi wano ku pano ate gwe emirundi gye wakasibwa ogimanyi kiri ki kooti neevaayo negamba oli yeerumiriza yerumiriza nti anagamba nti yabba lwaki tobera Edi muto mwana wa nnyoko. mwana wa mmange kuba weNUP gwe mutwe munene Kyengamba nga nsiibula yakwebaza Uganda Police yabadde ki nti yebale kuuma bannayuganda enamboli nga omanyi bababba anti kyengamba ko kisimbwa mukwano gwa uliriza okumanya twagala Uganda Police waliyo omupiira gwa Uganda enkya bwe mwaba mwakola olinga bwe mwakola ko kisimbwa assistant coach wa national mukwano gwange omanyi bamubbe kutimu enkulu bamubbe miliyoni 2.5 mukavuyo kitoni musajja mugagga kyokamanya ng'ayita namu VIP weewuunye eno mulongi gye baliira abo abagagga gye bateeka bakifeesi ne babesereza aba twagala kwebaza mwami Magogo ne Uganda Police mwebale nnyo security eyo mwebali eddala mwebale nnyo mwongere abannayuganda mubatulugunyenga ku mipiira twagala olina kino kikino tusaba olwa kampite wano ku Fiki Media bebaleeta buli tobalaba nku mu t-shirt z'NRM bebajja ebibiye mwogerako byokka nange mpa omukisa njogere ku mupiira mpa omukisa ledda twebaze ttiimu yaffe okubanga ewangula tugyebaze era tusaba gavumenti eyongeremu ssente n'okuzimba omupiira wano mu ggwanga tusaba omukyala first lady ebibi byokka bye mwogera ku nsi yaffe ebibi byokka bye mwogera